Na wangula era olalero nze president wa Uganda mutu. Tisobola bawa benjagala bawa sobola bakolera benjagala kolebwa kubanga kyali mbuwambi. Ebigena mase Kenya mbiraba. Abana Kenya bebiriramu. Ebigena mase Nigeria ne South Africa ne walawo na mbiraba. Bwe muwuliranga nga kikutte. Temusuulanga. Temutuulanga butuuzi kubanga ne bwe oligiwulira gwe n'osigala ewaka bana batembali kusanga wammwe. Nibakutire eyo yeah. Nyo wali jiuli ya no situka yeah. Pijabatu wala nganena budosimu chii yeah.